era mu nsi nyingi naddala zino ezikyakula bwe bazuula ebyobugagga eby'omuttaka ng'amafuta oba zaabu nga beerabira ekyobugagga kyennyini ekikulu ekisooka Katonda kye yabawa. Ate amafuta oba zaabu oba diamond ng'ate bibafuukira ekyambika nga n'obutonde bw'ensi busaanawo. Abazungu bwe bajja wano abaasooka Churchill abantu bamumanyi yatugamba tuli duru lya Afrika. Churchill teyagenda n'anoonyereza n'azuula amafuta, teyamanya ntuyina zaabu, yalaba bulabi nsi. Yagamba nti mwene ensi n'emmere yeekuza yokka, era nti n'olw'okuba tubadde n'embeera y'ensi ennungi kyatufuula n'abantu balamu.